Kano ke katundu kaffe ak'obadde okimanyi mu malindirire. Bannayuganda abasimattuse okutemulwa mu Maama Uganda enfunda ezisoba mu 5 babalibwa ku ngalo mu byafaayo bya wano, naye bwe kituuka ku mugenzi Fidel Castro Rose otuula wansi n'ozikubamu ne zaaka anti laba emirundi egisoba mu 6 bwe yatebuka enkwe z'okumumiza omusu. Fidel Castro Rose okuva mu mwaka gwa 1959 we yafuukira Ssaabaminisita wa Cuba okutuusa mu 1990 amawanga naddala eri Amerika gaamweyimbamu okuwunzika entamu yeefumba ng'ensonga zaali zeekuusa ku byabufuzi ebyalimu enjawukana enkomo. Akageri Amerika gye yali etambulira ku nfuga eya Nassuwa Mukange eya communist n'olunaku n'olumu baalemu okukwatagana ne Cuba n'omukulembeze waayo Fidel Castro kubanga obukulembeze bwe bwo bwali bwetooloolera ku nfuga ya Nakaryakani eya socialist. Fidel Castro ng'ali wamu n'amawanga bwe basanga ekimu ng'enkuyege omwali Russia baakola obudaala obwavumirira amawanga ga Bulaaya n'Amerika olw'enneeyisa yaago nga mu kina Amerika yagamba konoowe kato kalinda kusaaba ttaka. Mu kina Amerika yatandika enkwe z'okumutta era nga zaatandikira ddala ku bakulembeze ba Amerika abaaliwo ebiseera ebyo nga muno mwe mwali President J.F. Kennedy, Richard Nixon, Ronald Reagan, President Lyndon n'abalala. Mu bakulembeze abasinga okumuwanda oluluso mwe mwali Pulezidenti wa Amerika ow'omulundi ogwa-37 Richard Nixon eyakozesa ennyo ebitongole eby'enjawulo n'alukanga enkwe z'okutta Fidel ezaali zikunukkiriza mu 2 mu myaka 5 gye yafugira eggwanga lino. Fidel Castro yakola bingi ebyanyiza Abamerika omwali n'okukola olutalo olw'ekiyeekero olwali olw'okuleeta enkyukakyuka mu Cuba olwamanyibwa ennyo nga Cuban Revolution. Olutalo luno olwali olw'okumaamulako obukulembeze bwa Fulgencio Batista. Fidel Castro mwe yasitulira abalwanyi ebikumi n'ebikumi era nga yali alanga Batista okwetaba mu bikolobero ebingi omwali n'okusiba baminisita be yali ng'akola nabo be yagamba nti baali bayisaamu ssemateeka amaaso. Fidel ekintu kye yalaba nga tekyali kya bwenkanya. Olutalo Fidel Castro yakola ku Fulgencio Batista lwali kafungula nkete era ng'olunaku olw'enkya tolusubwa. Ku Kingdom TV amalindirire Samali Kisaache. This is Kingdom TV.